tubaniriza mwenna mu linnya lya Mukama Yesu Kristo abatulaba ku mikutu egy'enjawulo abali ku Facebook abali ku YouTube abali ku mabbali g'ekkubo n'abali mayumba gaabwe abawulira eddoboozi lino tubaniriza ku Namuwongo Christian Learning Center Katonda wasumululira abantu be. Ndi Martin Kasozi mu linnya lya Mukama Yesu nate okubatwala mu maaso ettuntu lya leero ndeeta okulamusa okuva eri abasumba bange omusumba Jane ne Joy Okero babaagala nnyo mu linnya lya Mukama Yesu. Twebaza Katonda olw'omukutu gwonna bwe tuyitako okutuusaako enjiri tugulumiza Katonda olw'ekyo. Nyongera okubaaniriza tulinawo wano abantu 2-3 kansabe twanirize abali ku mukutu guno nga tukubira Katonda engalo ez'amaanyi titubaaniriza Mukama bawe omukisa. Tugeragera butereevu mu kigambo kya Katonda basebo ne bannyabo awatali kumala budde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagala tukkirize Katonda ettuntu lya leero njagala okwogera nti tewali kirema Mukama. Nzize n'omutwe ogugamba tewali kirema Mukama. Katonda bw'aba ayogedde ekigambo kiba kiteekwa buteekwa okutuukirira, era bwe kiba kyogeddwa ku bulamu bwo tosobola kufa nga tokirabyeko. Kiba kiteekwa okutuukirira kubanga Katonda aba akyogedde n'akamwa ke era n'akituukiriza n'emikono gye mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So mbaaniriza mu kanyomero kano mu maanyi n'amafuta ag'Omwoyo Omutukuvu. Matayo essula ey'omunaana ngenda kwogera eddakiika ntono nnyo n'oluvannyuma tunaava mu kifo kino. Mukama yeebazibwe. Basebo ne bannyabo tewali kirema Mukama. Niyo okutegeera nti tewali kirema Mukama tuteekeddwa okuba n'okukkiriza, era ngenda kwetooloolera nnyo ku kigambo ekyogera nti okukkiriza. Bayibuli esomesa ati okukkiriza kwe kunyweza ebyasuubizibwa. Mukama yeebazibwe. Era okukkiriza kye kikozesebwa okugula mu nsi ey'omwoyo. Matayo essula ey'omunaana okutandikira ku lunyiriri olwokutaano. Matayo essula ey'omunaana okutandikira ku lunyiriri olwokutaano. The book of Matthew chapter 8 from verses 5. Nothing can fail God. Tewali kirema Mukama.
I'm going to read in my version, which is English version, King James. And I will interpret. I'll go to English and back to Luganda. Yagenda mu Luzungu ate ne mu Luganda mpola mpola. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. And when Jesus was entered into Capernaum, there came unto him a centurion, beseeching him, verse 6, saying, Lord, my servant lies at home sick, of paralytic, gracefully tormented. Mukama yebase. Bayibuli eyogera ku musajja omukuumi. Omukuumi ono yajja eri Yesu n'amwegayirira n'amusaba amuwonyeze omuddu we oba omuweereza we ali ewaka eyali yagongobala. Mukama yebazibwe. Eyali yalwala obulwadde obw'okugongobala. Mukama yebazibwe. Hallelujah. And Jesus said, and Jesus said unto him, I will come and heal him. N'amugamba nti nja kujja muwonye. Mukama waffe yebazibwe. Then the centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but speak the word only, my servant shall be healed. Mukama waffe yebazibwe. Tulaba omusajja omukuumi ono si mukkiriza naye alina okukkiriza. Is not a believer, but he has got faith. Mukama yebazibwe. Agamba Yesu nti tosaanidde kujja wansi w'akasolya ka nnyumba yange. I beg your pardon. Agamba Yesu nti ye omukuumi tasaanidde mu maaso ga Yesu okulaba nga Yesu ajja mu nnyumba ye oba wansi w'akasolya k'ennyumba ye. Mukama yebase. N'amugamba nti yogera bwogezi, yogera bwogezi kigambo, n'omuddu wange anaaba mulamu. Mukama yebazibwe. Haleluya. Omusajja ono ateekwa okuba yali alina engeri gy'ategeeramu Yesu. Ateekwa okuba yali alina ekintu ky'awulira munda mu ye. Yali alina obukakafu nti ono Yesu ayogerwako ye kabaka w'abakabaka. Nti ono Yesu ayogerwako asobola okwogera ekigambo ne kigenda ewala. Haleluya. Asobola okwogera ekigambo. Bayibuli emwogerako mu Yesaya nti omukono gwe teguyimpawadde n'okulokola ne gutayinza kulokola, n'amatu ge tegaggaddwa ti n'okuwulira ne gatayinza kukola ki? Kuwulirwa. Kati ekyawandiikibwa kino kyefaananyirizaako nti omukono gwe si mumpi n'okulokola ne gutayinza kukola ki? Kulokola. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Naye n'amugamba yogera bwogezi kigambo. Haleluya. Yali alina gw'asaba ng'amugamba munnaaye embeera yatusukkako, munnaaye embeera etabuse, oyinza okuba eyo gy'oli ng'embeera etabuse, oyinza okuba eyo ng'ompuliriza naye ng'ebintu byakutabukako, ebintu byakusoka
kigenda tuukawo mu nnyumba yo, kigenda tuukawo ku lutimbe lwo tulabira, oteekwa buteekwa kuwonyezebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Hallelujah. Olw'omusanvu, verse 7, and Jesus said unto him, I will come and heal him. Olw'omunaana, then the centurion answered him, Lord, I am not worthy that you should come in under my roof, but speak the word only, and my servant shall be well. Waliwo agenda otwala obulamu olw'okwogera ekigambo. Waliwo agenda okuwona ettuntu lya leero w'owulirira ekigambo kino olw'okwogera ekigambo. Waliwo addamu obulamu, waliwo ali e Dubaaya mpuliriza, waliwo ali mu nsi y'abawalabu ng'ompuliriza. Otwala obulamu eddakiika eno, obufuzi bwa Katonda bweyongera ku bulamu bwo olw'ekigambo kya Katonda ekyogerwa kaakati. Wulira olw'omwenda, ono mu lunyiriri olw'omwenda, ono omukuumi amulaga obuyinza bw'alina. Wuliriza, for I am a man under authority. Ndi musajja ow'obuyinza. Mukama yeebazibwe. Having soldiers under me, alina abajaasi benkulembera. Hallelujah. And I said to this man, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. Mukama yeebazibwe. Omusajja ono yali alina okukkiriza nti nze mbeera mu buyinza. Yesu Kristo yali amutegedde nga nannyini buyinza, ng'omuntu asobola okwogera ekigambo ne kibaawo mu kifo wennyini w'akyogeredde. Mukama waffe yeebazibwe. Yali amaze okumutegeera nti waneeno kaakati omusajja ono ateekwa okuba ng'asobola okwogera ekigambo. Bayibuli tetunnyonnyola obaani yamubagulizaako nti owaayo omusajja mugambe bwoti ne bwoti, naye olw'omwoyo wa Katonda, olw'omwoyo wani wa Katonda oyo atuula mu ffe. Bayibuli eyogera nti n'amugamba yogera ekigambo, era ky'oyogedde kinaakola ki? Kinaanywerera. Nga bwe ntwala abasirikale n'ennyimirira ne mugawaayo genda ekiini n'agenda, naawe genda ekiini n'agenda, akireese mu mbeera eya bulijjo. Mukama yeebazibwe. Akireese mu mbeera ki? Eya bulijjo. Simanyi oba yalowooza ti Yesu bw'ayogera nti wona, oba kiki ekigenda nti wona. Simanyi oba yakirowooza. Malayika wa Mukama gw'alimu okisigeni, gw'omulwadde gw'asobeddwa, malayika wa Mukama ali awo w'oli okukuweereza. Mukama yeebazibwe. Yesu n'atuma ekigambo nekimuwonya, nekiwonya omuddu. Lowooza ku kukkiriza okw'omusajja ono omukuumaddembe kwe yali alina. Ono omusajja yalina okukkiriza, kubanga okutuuka okugamba Yesu nti aha, ne bw'otajja mu nju yange, yogera bwogezi kigambo, kigenda kutuuka. Kuba kyenjagala mu nju yange, njagala ekintu eki ky'oba onnyamba. Yamusaba ekintu kitya? Kimu.
nyambo mponyeze omuddu wange eyagongoba. Ekyo kasita okinyamba ojja kuba okoze eki? Ojja kuba okoze obulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Naye ewulira Yesu ayogera mu Lunyiriri 10. Then Jesus heard it. He marveled. Yabulinkirira munda mu ye ne yewuunya. And said to him that followed. Verily, verily, I say unto you, I have not found a great faith, no, not in Israel. Sirabanga kukkiriza kwekaliddeawo. Mukama yeebazibwe. Okukkiriza kwo kusobola okuwonya. Okukkiriza kwo kusobola okuvuunusa embeera eyo mw'oyita. Okukkiriza kwo kusobola okuvuunusa endwadde eyo gy'olowooza nti ebadde ekumalawo. Kusobola okuvuunusa embeera eyo mw'obadde oyita. Kukkiriza. Mukama yeebazibwe. Njagala okutegeeza tewaliwo kiyinza kulema Katonda. Senga oba okisabye tewali Katonda kyatalina. Hallelujah. And I say unto you that many shall come from the east and the west, and shall sit down with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. Mukama yeebazibwe. Bannamawanga bajja kujja okuva eruyi n'eruyi. Mukama yeebazibwe. Basituule mu bwakabaka bwa Katonda ne Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo oba ne Isirayiri. Naye mmwe kabulira olw'ekumi njagala nkomaawo mbuuke ngende ku njiri. But the children of the kingdom shall be cast out into utter darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Naye abaana ab'ekitangaala, abaana b'obwakabaka bajja kasukibwa eweeri mu nzikiza. Era wanaabayo okukaaba n'okuluma obujiji. Mukama waffe yeebazibwe. And Jesus said unto the centurion, Go your way, and as you have believed, so be it done unto you. And his servant was healed in the self-same hour. In the self-same hour. Musaawe yenyini mbagirawo ekigambo ekyayogerwa. Wulira, mbagirawo ekigambo ekyayogerwa. Omuddu w'omukuumaddembe yawonerawo. Mukama yeebazibwe. Abadde asanyaladde omugongo nkulagira nti wona kati. Abadde asanyaladde emikono, abadde asanyaladde ebigere mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abadde alumwalusa, abadde ayinaniya, omusaayi ogubadde gwalwala nkulagira nti wona kati. Abadde alina ekikulukuto mu linnya lya Mukama waffe Yesu nkulagira wona kati olw'ekigambo kya Katonda. Abadde abuliddwa nkulagira nti laba ekyo ky'obadde onoonya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebazibwe. Njogera ku kukkiriza. Okujjako ng'olina okukkiriza. Tuteekeddwa okusaba Mukama waffe Yesu era ne tumwegayirira okubaako kyakola eri obulamu bwaffe, okubaako kyakola eri eggwanga lyaffe, okubaako kyakola eri ensi yaffe. Mukama yeebazibwe. Otherwise ebintu bya
byandibanga si birungi mu ggwanga lino. Emisingi gy'ebyenfuna nga ginyeenya, buli kintu kyonna nga kinyeenya, buli omu ng'asigaza wuwe. Tuteekeddwa okusigaza Mukama waffe Yesu Kristo nga mulamba. Tuteekeddwa okuyimirira okwogera amazima n'okwogera enjiri ey'obwakabaka. Mukama yeebazibwe. Kubanga bino byonna ebigenda maaso, bino byonna ebikolwa, bassebo ne bannyabo, embeera ya COVID-19 ejja kutya, embeera gye tuyitamu ejja kutya, naye ate ekigambo kya Katonda, naye ate abantu ba Katonda. Bayibuli esomesa nti byonna bigenda kuggwawo, naye ekigambo kya Mukama tekigenda kuggwawo. Mukama yeebazibwe. Ensi eyinza okubba nga bweyagala, ensi eyinza okwegabira ssente zonna zeeyagala, ensi eyinza okulayira mu bikatondatonda byonna bye balowooza nti bikatonda, naye waggulu wa buli kintu bassebo ne bannyabo waliwo Katonda ayimiriza embeera. Mukama waffe yeebazibwe. Okumanya waliwo Katonda ayimiriza embeera, genda wamu nange mu ssuula eya 23. Nange ssuula mu lunyiriri olwa 23 mu ssuula ey'omunaana. Matthew chapter 8 verses 28. And when he was entered into a ship, his disciples followed him. Bwe yayingira mu lyato n'abayigirizwa be ne bamugoberera. Mukama yeebazibwe. Teri kulinda bagamba nti owaaye tujje. Bwe yayingira mu lyato, Bayibuli egambye nti n'abayigirizwa be ne bamugoberera. Olowooza lwaki bamugoberera? Baamanya oli Mukama waabwe era baali bakimanyi, bali ku mulimu. Hallelujah. And behold, there arose a great tempest in the sea. According to that is a storm, muyaga. In so much that the ship was covered with the waves, but he was asleep. Mukama waffe yeebazibwe. Tinayeeraba ne wabaawo omuyaga ogw'amaanyi n'amayengo ne bibikka eryato. Wulira ebyawandiikibwa bigambye nti Mukama waffe Yesu yeebase. Ng'akoze eki? Nga yeebase. Twebaza Katonda waffe wadde nga waliwo lockdown. Olwaleero Katonda waffe tali mu lockdown. Olwaleero Katonda waffe tali mu kwegabira ssente ng'abaminisita bwe twabalabe mwegabidde ssente. Tali mu kwegabira. Katonda waffe tali mu lockdown. Katonda waffe mulamu nga tuyita mu muyaga ng'abaana b'abantu gwa COVID-19 nga mulindirira n'ebitundu ebirala ng'ebitundu 26 bye nawulire boogerako ebigenda okujja. Mukama yeebazibwe. Nga tuyita mu muyaga ogwo, kati nno ffe ng'abakkiriza, ffe ng'abalokole tuyinayo sayidi endala gye twesiga. Mukama yeebazibwe. Twesiga Katonda waffe ono atalina kimulema. Twesiga Katonda waffe ono alina obuyinza ku baana b'abantu. Yesu yeebazibwe. Omulundi guli nabagamba Pawulo awona muyaga. Amiina. Ate ku mulundi guno yawona emuyaga ate
ate embalasasa n'emulumba naye Pawulo teyafa. Haleluya. Oba okyakaba gwa mbuzi kulya malagala no, oba okyakaba gwa makola bweti ate embuzi nekola ki n'erya amalagala olwo ne gujja bagira. Ebintu ebifaananako ng'ebyo Katonda waffe yabisobola bassebo ne bannyaba bampuliriza. Katonda waffe yabisobola. Haleluya. Buli omuyaga gwonna oguyita olwaleero mpulidde ennaku ku mawulire abantu be baali balina okuweereza ssente nga tebabasindikira. Oli yakwata bulayini n'amuwandiisa mangu bwe yamala okuwandiisa n'akusindowooza ne bamusindikasindikako ssente basi nekiggwerawo ng'abalina okufuna tebafunye. Mukama yeebazibwe. Twagala okugamba nti emitima egifaananako ng'ekyo, abantu abafaananako bwe batyo, Katonda waffe alina obuyinza era tewali kimulema. Katonda yekka yayinza okutaasa eggwanga. Nkiddamu, Katonda yekka yayinza okutaasa Uganda. Si ku bya bufuzi, mbuulira njiri ya Mukama waffe Yesu. Wuno ali mu lyato yeebase. Katonda waffe, Mukama waffe Yesu mu Uganda tali ku lockdown, akyalina obuyinza, akyasobola okuwonya, akyasobola okulokola, akyasobola okutaasa abantu be. Abatunuulira babalirira bagenza okubalirira nga ekikwata ku bukadde ebibiri nga bagamba nti vaccine basobola okugema abantu obukadde 8 ku ssente ze beegabidde. Kale kiyinza okuba kiri mu mateeka naye ffe tubadde tuwa amagezi ti ekyo kyandibadde kirinda waakiri ne tutambulayoku omwaka ne kikolebwa mu maaso kuba ebintu bisobola okwongezebwangayoko. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Naye tetugenda kufa basebo ne banyabo, tugenda kubeera balamu. Nziramu okukyogera, Katonda be yasalawo nti bagenda kufa, abo bo bagenda kufa kubanga alina obuyinza ku bulamu n'okufeera ye Katonda waffe. Kati abanaafa bo baakufa, abanaasigala tujja kusigala. Mukama yeebazibwe. Ne wabaawo omuyaga nga Yesu ali mu lyato yeebase, bassebo ne banyala bakkiriza, abasumba bampuliriza, abasajja n'abakazi Katonda be yayita okusabira eggwanga lino. Katonda waffe kyetugwanidde okumuzuukusa kubanga mu ggwanga lino mwali. Katonda wa Uganda mulamu, Katonda w'ekkanisa mulamu. Mukama yeebase. Tewali kigambo kimulema kyawandiikibwa mu Yeremiya 3:2 ti Katonda waffe abalina omubiri tewali kigambo kyonna kimulema. Bassebo ne bannyabo, waliwo Katonda ayogera ekigambo. Ekigambo kya Katonda kitume, ekigambo kya Katonda weekiri okuweereza. Togwamu maanyi, togwamu ssuubi, teweebuuza nti tulekeddwawo ng'eggwanga. Nedda tetunnalekebwawo era twebaza Katonda olw'akasana. Mukama yeebazibwe. Nawulidde yabadde Germany, omuliro, ebbugumu lingi Germany, then China. Nawulidde China, India, Dutch, then either China or India. Mikwano, korona si abaluma kati. Balina embeera gye bayitamu. Niye waggulu wa buli kintu. Mikwano, njagala okuzzaamu amaanyi. Waliyo Katonda. Ye Katonda atatwerabidde. Wulira Bayibuli weesomesa olw'okuba Yesu yali yeebase. And his disciples came to him. Mukama kye kiddukiro kyaffe. Bayibuli egambye abayigirizwa be ne bajja gy'ali. Ne boogera ki? And awake him up. Kino kitegeeza kusaba. Okugolokosa Mukama waffe Yesu kitegeeza kusaba awatali kukoowa. Say, Lord, save us. We perish. Tulokole Mukama waffe
waffe tulokole kubanga tuzikirira nabeera baali bakitegedde ng'omusajja oli gwe twogeddeko eyali omukuumi baali bakitegedde nti ono gwe bali naye paka kasita amala n'azuukuka bwati guno omuyaga gwonna ogw'ebyefuna abatujojjola mu ggwanga lino nga bo beegabira ebirene ng'omunaku asigala abonabona nga bo beekolera bwe bati beekebera awasava nga bannabwe bagawa wakapa waliwo katonda agenda ogolokoka katonda waffe wamala n'agolokoka agoba omukwomu mpolampola mu kasirise ogenda okuddamu okwetegereza ng'abalabe bo tokyabalabako